Akulira kibiina kino ekya No Sex Before Marriage Nankabirwa Jennifer ategeezezza nga bagenda okubunyisa enkola eno okwetooloola eggwanga lyonna okusobola okulwanyisa ebikolwa eby'okwegatta mu bayizi byagambye nti bibaviirako endwadde ez'enjawulo ssaako n'abamu okufiirwa emisomo gyabwe nga bafunye embuto ze bateetegekedde. Abalala ne bakakibwa okugenda mu bufumbo ate waliwo obulwadde bwa mukenenya nga bufuuse bungi nnyo mu baana abato bano naye nga tewaliyo ddoboozi livaayo kuyamba baana bano kwogera nabo. Niwe namala okunganya bannanga aba save one ningamba tusobola ate okukola ekibiina eky'abaana mu masomero ekya NSBA No Sex Before Marriage tubannyonnyola ensonga eno era basobola okukiteeka. Ono avumiridde abayizi abakozesa enkola ez'ekizaala gumba kyagambye nti kibakosa kuba baba tebannatuuka mu kiseera kizaala. Kati ng'ekisinga obukulu kutya Katonda morals then ebitabo bibbirire awo omwana ogenda kugyamu omwana w'obuvunaanyizibwa. Pastor Sali Kisache ategeezezza nti ebikolwa bino abaana abamu babikoppa ku bazadde baabwe nga nabwe kityo abazadde balina okuba abeegendereza bw'otyo n'awabula n'abayizi ku nkola eno. Therefore the gift of sex was given to us by God. However, it has to be controlled until the right time when it has to be exercised. Gwa masoko gaagalagalabe buli kintu. You want to see everything. Who told you that you are the examiner of everything? Ate baba somesa basabye abazadde okukwatira wamu basobole okutaasa ebiseera by'abaana baabwe eby'omu maaso. Oluusi bambi n'abaana baffe tubasuza bubi, basusuza wansi w'ebitanda byaffe ne bawulira nga tutibuka ekiro ne bawulira ebintu ebyo kati okukakkana nabo ne bafuuka bakafulu kubanga babiwulira babiraba. Kale nno abazadde ekitundu kye balina okukola kinene nnyo okulabika nti okusooka beewala abaana bano kubanga nti bayigira ku bo ensonga. Kubera nga tusobola okumanyira paka kati nsonga lwaki ekibiina kya No Sex Before Marriage kituyambe nnyo ddala nga ffe abaana. Naye engeri gye tuyizeemu batuwadde tetugundi engeri gy'okugira nga tusobola okukola kikwavoidinga such things okubeera No Sex. Kenneth Nyombi yakusakidde eggulire lino Club Kedde TV 1.